Tebazi uji kwetuli mwasuze mutya mwena abatu goberera kansubire buli kimu kitambula bulungi wabula amaule getantse nago oba ekigula luji galaga nti oluvanyuma lwa bomu okubwatukira wali ku CPS Central Police Station ba suspect 17 basobodde kubanga batoloka oluvanyuma lwa bomu okubwatuka ba suspect 17 bafunye gap ne basobola kubanga beeryawo wabula kubano ba suspect 17 kigambibwa nti ba suspect 9 babadde bakaleetebwa olunaku olumu emabega era babadde muteekateeka yokulaba nti babajjako statement era bomu we yabwatukidde ne basobola kubanga bafuna gap ne beeryawo era sources za police zigamba nti bomu we yabwatukidde wabadde enteekateeka yokulaba nti bano abasibe batwalibwa mu kkooti era babadde bajiddwayo mu cells za police era yesonga lwaki basobodde kubanga bafuna gap ne batoloka era ba police officers bagamba nti esonga lwaki batolose oluvanyuma lwa bomu okubwatuka ba police officers abiri mu basatu bavuddewo n'ebisago by'amaanyi era bebamu kubabadde ku reception abalala babadde ku quarter guard n'abalala ababadde mu compound era esonga lwaki bano batolose era buli omu oluvanyuma lwa bomu okubwatuka buli omu abadde ageza okulaba engeri gye yeetaasaamu era mu kavuyo ako bano we bafunde gap ne basobola kubanga batoloka era kigambibwa nti bano okutoloka tebana bakutegeera oba babadde ne interest y'okutoloka oba just batolose nga bagezaako kutaasa bulamu era nekirala tekitegerekese oba bavuddewo n'ebisago by'amaanyi kubanga oluvannyuma lwa bomu okubwatuka abantu bavuddewo n'ebisago by'amaanyi wabula omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Wesigire agamba nti esaawa zino ekiriwo tebasobola ku identifyinga manya gaabo abasibe abatoloso olw'ensonga nti ba police officers ababadde ku reception bebamu kubafunye ebisago eby'amaanyi era ne baddusibwa mu ddwaliro emulago ensonga lwaki tebasobola kumanya manya gaabo abatolose era Luke Wesigire agamba nti esaawa zino ba relative b'abantu abasigadde mu buddukulu bwa police wali ku CPS tamanyi ngeri gye bagenda kubanga ba accessinga nga bwe kimanyi nti abantu baba ino ku accessinga abantu baabwe babatwalire ku kyokulya babalabeko balabe ki ekigenda mu maaso agamba tamanyi ba relative b'abantu abo abasigadde eri mu buddukulu bwa poliisi ba suspect yabo gye bagenda kubanga ba accessingamu kubanga agamba nti esaawa zino CPS ekyali crime scene era tebakkiriza muntu yenna okubeera ku crime scene esaawa zino ensonga lwaki tamanyi oba bagenda kuba bakikola batya era nekirala agamba nti omuntu yenna eyandyetaaze service okuva wali ku CPS esaawa zino tasobola kubanga agiaccessinga kubanga tebakkiriza muntu kusuka Mabirizi Complex tebakkiriza muntu kusuka Hotel Triangle bakyayagala ku protectinga scene crime scene yeyo basobole kubanga bafuna obujulizi era agambye nti bw'oba oyagala service yonna kyolina okukola genda ku police posts nga mini price wali eri oba ugenda ku police post eri eya Kampala Road oba ogende ku Nakivubo osobola kubanga ofuna obuyambi bwonna bwe wandyetaaze naye esaawa zino CPS ekyali crime scene tolina kyosobola ku accessinga esaawa zino tebasobola kukkiriza kugendawo zo esonga bazityo bwe zikyali naye esaawa zino wenjogerera ekibuga Kampala abantu bakyali batono abantu abasinga tebana bakoma okugulawo bizinesi zaabwe bakyali mu kutya kwa maanyi oluvannyuma lwa bomu z'ebbiri okubwatukira mu kibuga era oluvannyuma lwa bomu zino okubwatuka gavumenti yavudde netukakasa nti aba IDF bwe babadde emabega w'obulumbaganyi wabula naba Islamic State aba Islamic State bavudde nawo ne bewana ne bagamba nti be babadde emabega w'obulumbaganyi bagamba nti esonga lwaki balumbye Kampala babadde bakola revenge bagamba nti Uganda y'emu ku countries ezitwala amagye agalwanyisa ba Islamic State wali mu Central Province era esonga lwaki basobodde kubanga babalumba nga bakola revenge esonga bwezi bwe zikyali naye twongere okusabira buli omu buli muna Uganda asobole kubanga abeera vigilant buli omu abeere ku munne tusobole okulaba nti tulwanyisa abatujju bano abatusazeeko tovaako ku mukutu The Buzz UG we tuli okulaba nti tukutuusaako esonga nga bwe ziri gwatana bakusubscribinga subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna zonna wano ku The Buzz UG The Buzz UG twogera ku songa nyingi creative and performing arts music analysis ne commentary ba celebrity bo tuba nabo ne tubakolako interview n'osobola kubanga omanya kiki bazaako kikinjawulo kye tulina twogera ku current events
ne sports amanya MC Moriu gwalina business ngoyagala kulanga na ficho inokola nkubira ku simu yange 0708214875 tusobola kubanga tukwasaganya esonga zino tovako kumukutu the buzz UG.